kuno kubadde kusaba ku kanisa ya Katwe matters encha ya lero nga kutesa ya kulembeddemu. Kale nga kimanyiddwa nti abantu ffenna mu nsi tukole ensobi ne tunyiza Mukama Katonda. Kutesa asinziridde mu kusaba kuno n'akubiriza abakkiriza okwenenyanga singa baba bakoze ensobi Katonda okusobola okubaddira mu nsobi zaabwe. Ekyamazima tuli boonoonyi ffenna. Naye mu kwonoona kwaffe tututeye ebbanga okwenenya ebyo ebisobye. Ekyamazima we weenenya Katonda akusonyiwa. Omwana ono yasobya nadde eri kitaawe. Mu kuddayo yasooka kwenenya. Ebirala byonna byonna byaliwo naye omwana yeenenya. Ye mpaji emu kweze mpaji Katonda zaatukubiriza okwenenya. Kutesa ayongeddeko nti omuntu waba mwetegefu okwenenya Katonda amusonyiwa era ng'afuba okubeera naye okusobola okumuwa buli kyayagala. Kino kimuyambako okwerongoosa mu n'okwewala ebikemo. Abamu Setaani ayinza okutuziyiza gamba sijja kwenenya kankireke. Naye mu kwenenya mulimu bingi. Ekisooka mulimu okugonda. Bw'oba togonda oba bw'oba togonze tosobola kwenenya. N'afukamira wansi ne yeenenyeza kitaawe olw'ebyo bye yakola ebitaali bituufu. Taata we n'amukolera pate n'amwambaza engoye. Omwana eyali azaaye ng'azaawuse baneye Katonda w'atwagala akwagalira ddala taleka tayinza kuleka. Omwana ono Katonda teyamuleka. Katonda teyamuleka. Katonda bw'aba akwagadde akwagalira ddala. Ona agenze maso n'ategeeza abakulisitaayo nti wakyaliwo chance okusobola okutereeza ensobi zaabwe kale nga basanye okugikozesa. Chance endala. Ebyasoba bibaawo ne Katonda akuwadde chance okwenenya. Tuli mu nsi tuli batambuze tetumanyi bitatutuukako ne buli kaseera oyina okulongoosa ekkubo lyo oyina okwenenya. N'ogamba nedda Katonda nsobezza wano nsonyiwa. Katonda waali okwaniriza, waali okuwa omukisa gwe, waali okuwambaatira, waali okugabirira. Oyo Katonda atandika omulimu gwe tayinza kuguleka n'akatono. Okusaba kw'omulundi guno kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo. Tone Mayanja, Delta TV, Amasukkulumu.